Ebogumo lyeyongedde mu kusunsulamu abanaavuganya mu kifo kyobwa councilor bwa LC3 mu Bukesa Parish Central Division oluvannyuma lwa muna NRM Amina Mugisha okakasibwa nga bwagenda okuvuganya ku kifo kino. Na kino kiddiridde kkooti okusazaamu obuwanguzi bwa munnakibiina kya No Pass for Nambooze n'eragira akakiiko k'ebyokulonda okuddamu okutegeka okujuza ekifo kino. Ona jeye empapula ez'okuvuganya ku kifo kino era ng'abadde awerekeddwako abamu ku bawagizi be. Twandiisizza tetunafunamu buzibu bwonna bazze nga bajuza bulungi empapula zaabwe tubeebaza olw'ekyo. Abatannaba kwewandiisa tubakubiriza okugoberera emitendera eyitibwamu okwewandiisa. Nze nga Amina Mugisha abantu abasinga mu manyi bamanyi Bukesa. Bukesa bamanyi n'enkola yange era mbasuubiza nti bye nakolanga era bye ngenda okukola ngenda kubbulula Bukesa emyala gyonna kasasiro ejjudde kati abaana afe abasinga tebakola abavubuka bintu bingi bye nja kukola ne program za gavumenti zonna. Ono Amina Mugisha alina ebirungi byatukoledde nga parishi yonna eya Bukesa. Atujjiddemu abaana baffe abasoma abanaku yagenda abalondalondamu ewaffe yajjawo omuwala bamuyita Nalubega era n'abeera nga mututwalidde n'abeera nga amuwerera nkatende zooni yajjayo ne munnamaalwa n'abeera nga atukubiriza mu COVID abadde agezaako nnyo otukubiriza era n'atakoma ku ekyo n'atuwanga n'emmere n'agirubi nga gyajijja yonna n'abeera nga atuwa n'atakoma ku ekyo muyidi tayawula mawanga mubika fenna tutwalira wamu. Ayogera kituufu tewali kintu kyayogera tikikyamu. Atukoledde toilets za council n'aziteeka mu magombolola gaffe naye bwe yavaako byonna byafa. Oluvannyuma ayisiza ebivulu mu kibuga wakati n'abalonzi be mpaka Bukesa. Lugendo Chris Paul, Nina Lukenge Sophie, we've accepted the goodie from Bukedde TV.